nakazadde bagwanga ne balina enjawulo eriwo kukasaloni kusaasira so nga ne kasani singa atambulira mu bulamu obwo osanga tukuba mukazi mulungi si mubi kasani yeke nyine si mubi kati yakola ebizigo bya kasani birungi alobye sezeeko yes alobye nesiga birungi nnyo kwanako okwa Yerusa alobye yesiza ya okay kati nabikowa n'ebizigo bya kasani birungi n'abaana bange besiga naye birungi nnyo ulyango kyesize singa nyini kyongo omuntu okusinzira kuggo ya kati era namugambako one day ngera agenda kola product yebizigo ebyo namugamba nemugamba ne Catherine esawa zina abantu banyivu ensi nyivu omanyi muganda nga jene twogera lwakuba nti anyiiza kiri kyegambye outside camera ya twogera niwabeerawo eki obuzibu ba mu maka wa mufamba ki no tuba tufunye obuzibu family ate esobola tu kati family ate eyeyambisa nnyo okusaasira kuba ye tukwatagana nnyo oluusi wabeerawo olwana oluusi ne ssente ayinza okuba alina sente zeetaga nga teetayinamu nga tenze ninamu najja nakwewola njena nga figa njagala kino miliyoni nga 2 bakanyumidde ako figa oje tukuyitira full figa yakasalako figa ampita figa oba jeni akali ka figa ke kasinze kola kati nemugamba mama kabina zemita mama kabina nemugamba mama kabina naye obuzibu tulina abantu banyivu ensi nyivu kizaganda abantu banyivu lwaki ebizigo bino tobitadde manya g'abaana tulina abaana oyina junior oyina funeral n'okola ekizigo nga kiriko junior jerry oba funeral cream ekintu ekirungi kitambula kisigala kirungi bajja bigula teyasobola kubalina kirowoozo kyange ye n'akozesa Catherine kusasira lina brand naye sawa this time abantu banyivu olina okubalanga ensi oba eggwanga nti abantu bwe babeera nga banyivu just bawe muka break ogezeeko okola ebintu ebibasanyusa lwansonga buli okola ekintu kinyigiriza abantu n'emikisa baana mitono kuba buli muntu abeera akukolimira kikazi ekyo kale naye kikazi ekyo ekintu ekyo kyewalanga nnyo kyova waffe olina wakolimya tebikwata lwansonga ki nti olina byokola ebirungi byozza eri katonda yatonda ennimi kana yatonda omuntu kati wenyingira mu Eagles production tubeera mu Eagles nafuna chance nti nali mwana mawulize nali muganzi natuukirwako abantu bayitirivu bajjofe utaya bana matovu bamisa kisamakula kakati malwande mayinja abo ne balaba nze mwana ali ambo atumika nasalawo ne banfuula wololo kuba bantumanga nnyo nga sikoowa bantumanga natambulanga mailo kubanga nagenda kukyebisabala okunna emmere naye emmere ntambuza bigenda nga njaga nnyo okona emmere lwansonga nti emmere aje teyekusabala tusobola kujja n'ogimalawo nga olina ogirekamu nange ndyeko ekirala nti bantumanga nnyo ne mu maka gaabwe nga bannesiga abalala balina n'abaana outside naye nga beesiganze nga bakugamba nga bantuma mu okutwalayo obuyambi kwegamba nali muganzi mu buganzi soka nali muwulize ate nga ndi muganzi ate nga nkuma ebyama kati natumwa nnyo nefuuka wololo ne gaapu y'okuyimba nebula era tebampa ku chance yimba mu Eagles naye omukyala muta chance nalubega mama wange mwagala nnyo mwagala bitasangika yajja ku kalenda kati yajja nga bonna bamutya nga bakankana azze chance nalubega azze kati nze nali simumanyi bwafaanana nga tumulaba yes nenga mpulya ennyimba ezo zibali nsekera twazuulyanga ku ssomero zaaniigo okwagala twazuulyanga ku ssomero nga zinyuma nenga omuntu simanyi kati wajjawo nga chance bamisaaki badduka baagala ma meeting balina meeting nga baagala kukola naye show egaba beach era first time okulaba chance nabega namulabira abo yajja nenjija nenzuka demwetere kyokunywa oba girasi yatika nensimula waawo wakyali kiki kyenasimala nga mulina akaana kanamu kale kakana kalungi kati bamugamba kalungi kana kafe tukatuma wano biki kati nemulaba nemubuuzaako nemuwa entebe yawo wabweru wa office nebali bamusangira nebekubira madina bonna nebamusana bamusinkana naye nga mmaze omulaba kati nagenda nga mumya chance nabega biki nyatandika okunyumyawo nali nsimula nempulya nti office ye eri kansanga bayitanga kwa London nentege kati nali mwana mugezi nga ndi mubuufu
nenchikotinga nenchigata abira kansanga jeri office jakula practice bichichi bwebiti kati mukama natu ya maitugena tukola show bakwa ne chance na bege gala beach Eagles na chance banenga chance wa mani na Eagles temuli yaina performance nga yimba nazina nga yinza okuimbira sawa 5 non stop nga tebwazina nga ina abana bambala ba dancers ina ba jefa nga bambala kambala kana makota mawafu nga gwali wansi nga yimbe nyimba shu shu kayanga wakabinyo kati nze mu bulamu bwange bonna omuntu gwe negomba okuyimba n'okuyingira industry yali Brenda Fassie za sina muimbi muna Uganda wano gwe negomba wono ne chance ati ngonyimiza negomba Brenda Fassie era ye muntu yansikiza okuyimba okay kati bwe ndaba chance nga akola ebintu ng'ebyani eyo Brenda Fassie ebibyo ebifaananya nga wakabi nga ina energy nga kikuba nnyo ninga boy omukazi nga wakabi gwe anatandika okubuuka ninga oli omuntu gwe netagasi bano nga bakuzza mabega bya bano bya wansi nsimuko bino byaninga kuyimba bandi nga babera wona ngo lya kubalaga na bichina bichinga akuba byagalira ddala byenjagala ya ddala kati ate ne bakamyo ne bajja mu yosho Bobi Wine nga combination ne Bobo ne kamyo ne chance ekwatagana kati nga bamisa tibamanya tekwatagana wansonga tibayimbaga bandi yeka nenga chance ine bintu byayimbaye nga biva mu band ne bigenda mu dancehall ne mulaga ewe wachaka agambia ati ebyo abachakala muchakale kubango kwekamanga muli nga yali nga backslaga by then yali dancehall oba laga nenga tebana chiwuka bano bayimba bandi yeka oba otegeera kitegeera nchawula kati nga ndabo oli omukazi akikuba nengamba nina okujoininga omukyalo oyo nenga ndi fala sina wentandikira sina wekola chibichi kati nitugenda mu trip omanyi by then twakolanga trip ezemasanga tugenda emyezi mukaga kwetano nene nemukobanga tubera de 10 monsawo nenga tufuna abana batujoininga banja abawala bayagalanga nyamba sadde aba Eagles nokubanga bagobereranga nye bidongo abala abalungi nga banji nnyo batinatina babukiranga emotoka eyo mbalala eyo kaboye babukira emotoka ezo kwe bajiranga ku motoka za byuma kakati nze ngera simba kati otadanga bagamba tufunya abape banji tugoba abakadde kati tukolewe tuti tugoba abana nga tewali musango waki batugoba nga tewali nsonga naye nga bagala kendeza ki muwendo kati nga bagamba abana bajja lowooza fuviga itaina kyakwati tumuleseewo kati nga bajja banga majje nifa twagala kwa efrant tugobereka abalala negwe tukugobye ko bajja kwebuza nti ki kati wali musajja bamwita Aruna Mawa nga bagenda ogoba nono nga baba tegoba abana nga una yajja nagoba gwe genda get out from a bus toyinya bichi kati nze bwe badda moyo kaliyoki waabwe ngate nawuyo omukazi ayogera mbali kwa fulanda nalinyira boda nenjibuzo manye kansanga obaita kwa fana ndi bus ntwala ne utuka ngo mukyala mulaba simba akati awo